ndi Ssaabawandiisi ow'ebyobulamu mu kibiina kya FDC ate n'omukulu yasiima pulezidenti w'abantu n'anonda okuba minisita w'ebyobulamu mu ggwanga lino mu gavumenti y'abantu ate nga nze shadow member wa parliament ow'essaza ly'e Budyope West baagaana bugaanyi kunnangirira nze andibadde mu ntebe abasajja mote mukkiriza okubikwasaganya tulabe buli kimu mugamba bagaanyi okunnangirira mu mbeera eyo. Omukulu Dr. Wakabi omaze ebbanga ki mu kibiina kya FDC? mazeemu emyaka gyonna okuva lwe kyatandikibwawo sewo kuba kyatandikibwa 2005 mu kaseera ako nali muyizi e Makerere mutendekere Makerere era nali memba w'ekyo ekibiina nga kyakatandika sewo. So mazeemu emyaka gino igenda myaka 15. Yeah. That is good. Kitegeeza oli mwana wa munju. Ndi mwana wa munju. Tutandikire ddala ku mbeera eyaliwo nga Dr. Kireza Besigye we yali agenda e Nambole ng'agenda okuba olukungaana olwo ne bamulemesa. Njagala oyogere ku mbeera eyo engeri gye baakwatamu Dr. Kireza Besigye. Ogyogera kooti? Engeri gye baakwatamu ekyo mpozi tulabulabi tutunulidde gye nandiyise symptom oba akabonero ak'ekirwadde ekiri mu gavumenti ya kuno mu regimu efuga. Ekirwadde kiri systemic. Kitya? Bw'abeera ffe abatunulira ffe mu nkola ey'obusawo oyinza okubeera ng'omuntu omulaba abadde nga mweru naye afuse muddugavu nnyo nnyo nnyo. Mu basawo b'Ekiganda bayinza ogamba nti oddire omuzigo gw'amata gw'ente omusiiga yeruke naye nga ffe tuba tumanyi oluusi alwadde kibumba ekirwadde kye bayita liver cirrhosis kwe kuddugala kwe kufuuka ebintu by'enjawulo kati nga tonaba kujjanjaba ekibumba tasobola kutereera. So nakino kyabadde Nambole kiraga regimu yava ku mulamwa ku nfuga ey'abantu bava ku nfuga ey'amateeka ne bajja mu kye tuyita autocracy obwana kyemalira. Nakyemalira bw'aba n'obuyinza tayagala muntu mulala yenna asobole okukisezinga kye bayita freedom. Naye ssemateeka y'eggwanga mu Article ya 29 akawaayiro ke bayita D mulimu kye bayita freedom of expression nga kati freedom of speech, freedom of belonging to a religion okubeera ng'olina eddiini gy'obeeramu nga teyakugana nti ate gwolina kubeera musiraamu oli abeere mu SDA and the freedom of assembly. Ezo freedoms ziri ku international standards era zali even mu international treaty oba gye tuyita Rome Statute. They are non-derogable, teri asobola kugikugyako. Freedom of assembly, expression, having your view is non-derogable. Kyonga kikyali awo naye gavumenti ezivudde ku mateeka ate nga zitya abantu baazo. Rujimbu lweremerwa okolera abantu, it sees the nationals as a problem. Naye bw'otandika okugamba nti wano mufuga bubi you become a problem. So lwekyo ekyabadde Nambole kiraga nti gavumenti becomes intolerant. Tekyagumiikiriza muntu yenna ayina endowooza ey'enjawulo. Naye nga ssemateeka atukkiriza okuŋŋaana n'okubako ne bye twogera. Omukulembeze w'ekibiina kyaffe ow'ekitiibwa atwogerera ow'ekitiibwa Ssemujju Ibrahim Nganda yatuuse okusaba eri ssaabaduumizi wa poliisi ow'ekitiibwa Martin Okoth Ochola ng'amutegeeza nti tulinawo ka convention kaffe Nambole ba members b'ekibiina si gamba nti abantu b'enjawulo ab'eggwanga naye ba members b'ekibiina balina okukuŋŋaana banyumyemu ku bifa mu kibiina kyabwe n'okweteekateeka. Naye mu mbeera ezo nga tutesitese okugenda twalabulabi mu kifo kya poliisi okutuwa obukuumi baleeta zitiyagaasi n'embuukuuli. Enambole awataali muntu yenna kuba edda batugambanga nti tumanyi okugenda ne tulinyirira nyanya z'abantu mu Owino ne tulinyirira nyanya z'abantu mu Ekamwokya oba wali Nakasero market. But Nambole is a solitary place yeetadde eri ku bbali. Okuggyako nga abali mu buyinza balina engeri gye balemereddwamu square
omuntu omuganye na kivubo omuganye owino omuganye kamwocha asabye Nambole teri muntu yenna lwaki ng'ojjayo ejje lyonna ojjayo motoka bya tiyagasi ebyamazzi sinakindi bwe twagamba nti oke mutuganye Nambole katutambule tudde ku kitebe kyaffe najja Nankumbi in our house so ku kkubo Kano Besigye ne banne bwe twali tutambula omusajja nayagala amutte amugye mu bulamu bw'ensi eno kuba eyo wotakano negiyamukuba singa abaali mu motoka munda Mukama teyayamba n'abako okugulu kwe yali emubuusiza ku motoka wansi ku cement yali asoosaayo mutwe God forbid pressure jet ebanene yamukasuka nemujja mu open roof nemukasuka ku screen ndoza mwagira bulungi God forbid singa Mukama teyayamba buyambi yali mu motoka eri munda namubako okugulu omuntu bwe yandigusoosezayo wansi waliwo kye bayita hematoma of the brain singa kati Kano Besigye ye mugenzi so government wetuuse efuse nzisi it's a killer it has killed very many people nabana abali solitary abagezako okunoonya good governance etaddeko amaanyi mangi okuba eliminating so kintu kibi nnyo era ffe kyatuyisa bubi kyendowooza nti banetamiro lye batuuseeko mu byobufuzi abafuga balina okutaasibwa mu eyo embeera mu ngeri yonna omukulu Kikonyogo John yamyuka omwogezi wa FDC mu kibiina kyammwe ekyo yavuddeyo olunaku olweggulo n'ategeeza nti waliwo bemugenda okuba mukuba mu mbuga z'amateeka abapoliisi abo abenyigira mu kubanga bakola ki abafuira spray omwami Dr. Kizza Besigye abaze bakola effujjo lyonna ku bannabyabufuzi nemugamba mugenda kukwata Ssekinomu this time round temugenda kutwala government at large njagala nayongera mu mbeera y'emu namutegeeza nti mwagala kuteekawo muyina okumugenda kuza emyaka 15 ng'ekibiina kikoze eki kigenda mu maaso namutegeeza ennaku z'omwezi nga 16 omwezi ogw'12 twe mugendo kikuza naye ate era mwagala kudda mu kifo kyekimu kye baabagaana mwesize eki mulowooza omukolo ogugenda kubeerayo mweyembeera kyenjagala okutegeeza abatulaba bonna nti mu mawanga gonna naaga gatwesimisa nga kwotadde America South Africa n'amawanga ga Europe Scandinavia freedom gye balina wali abagirwanirira nga mu America yali enfuga etaali nnungi naye abasajja abamu nga bawulira ba Martin Luther King Jr bavayo ne balwanirira eddembe mu mawanga ga America era mwe mwava amakubo n'omuddugavu okufugako Barack Obama kaddugala akungula bibala biri so nakakano gavumenti ng'efuse nakyemalira banansi bonna tebalina kutuula nga balanze emikono they shouldn't be feeble erina okuvaayo be tuyita ba revolutionary abalwanirizi b'eddembe kye tukola tugezaako ku restoringa sanity mu ssemateeka gye tuyita Public Order Management Act etuwa eddembe lyonna actually ebibiina by'obufuzi tolina kusaba lukusa you just notify obategeezaako butegeeza nti bakulu ngenda kubeerako wali bwe mulaba nga kya makulu okujja okutulabirira n'okutuwa eddembe yuka naye ne bwe mutajja ffe tulina security yaffe tuba twerabira tulina empisa so we notify them n'olw'ensonga eyo twaba notifyinga nti tugenda kubeera Nambole ng'ennaku z'omwezi 16 FDC ba members eggwanga lyonna abanasobola okujja tusanyukireko wamu na wano we tutuuse kuba tulina bye tuyambyeko eggwanga ate tulina enteekateeka y'okutwala eggwanga so kiri gye bali okuddamu okozesa eddalu against civilians n'ekyokuvunaana bano abazze batusobyako ekyo twamala okikonkuluudinga kuba twali tulowooza nti bannaffe bajja kudda mu kutegeera eggwanga lifugibwe nga ssemateeka bw'agamba bye baliko birala nnyo kweyongera kwentrenkinga gye tuyita dictatorship kye baliko so kati kiri eri banansifu eggwanga okulireka ligende mu mbeera z'e Somalia oba lifaananira eddala nga Congo bwe yali mu mikono gya Mobutu Sese Seko oba okufaanana nga Libya we yatuuka ne bivaamu enkola ezasimatuka e Benghazi omwami Gaddafi n'agenda bubi nnyo onfuna bulungi oba ebyabadde ebiseera bino e Burkina Faso oba Algeria okitibwa Bouteflika ebyamutuuseeko bwe kiba nga lyekkubo lye baagala tukwate ffe tuli determined naye tulabike nti sanity ekomawo mu ggwanga so twasazeewo omukulu mwami Museveni ne banne abazze batulugunya bannayuganda tuli kubatwala mu kooti y'ensi yonna ICC ekiwandiiko kyamala dda okubagibwa
ate n'emikono tugitambuza eggwanga lyonna tuli kwagala at least ekitono ennyo abantu obukadde bubiri ekikola ekyo ekyokutwala mwami Museveni mu International Criminal Court mulowooza kyemukola kituufu? Kituufu nnyo kubanga si yasoose okutwalibwa so tulitwala mwami Museveni mu ICC ne banna abaze batulugunya bannayuganda ne Ssekinomu bapolisi b'eggwanga abanasobola okubeera tried mu kooti za wano nawe bwe beebuzaabuza tubongere ku lisiti ziri. Mugenda kumuvunaana musango ki? Emisango mingi actually bye bakosezza eggwanga lino ojjako bujja n'ogamba nti katutwale gino naye mu document oba petition yawandiikibwa bannamateeka emisango gyateekebwamu emisango giringa ena kuba ne Rome statute era nga tugijja mu Rome statute ye mu article y'omusanvu evunaana abantu bonna mu nsi zonna emisango giringa ena omusango ogusooka ogwa aggression war crimes n'ogw'okulinnyira eddembe ly'obuntu okulinnyira eddembe ly'obuntu ne civil and political rights. Bw'oba ng'olinnyiridde civil and political rights eddembe ly'obwebangira eby'obufuzi n'okwetaaya bw'olirinnyirira ggwe akulembera ensi oba omuntu yenna mu nsi yonna kyokola ku munnayuganda kikosa ali e China ali e Bungereza America n'awalala oba kyokola ku Mumerika kikosa nze okusinziira ku gye tuyita the international law under the Rome statute. N'olwekyo okunyigiriza eddembe ly'abanansi kyatuviiriddemu okusitula emisango giri ena under total violation of human rights. Basibye abantu mu makomera mu bifo ebitategeereka ze bayita safe houses. Bakubye abaana bamenya amagumba abamu baalemalira ddala awatali misango. Abo osanga buno obukongovule bwamenyeka abamu obubiina amasira gafuluma bufulumi bali bapookya era enaku eziyiseeko mwalabye bamemba ba parliament nga bali concerned ne basikinga leave house bagende balabeko zi safe houses. Ndowooza mwalaba abanamawulire mwatuwa amawulire bulungi nga abakulu bagamba nti wano temuyingira. It's against disallowing the arm of legislature bamemba ba parliament esigedda muzi part of esigediteseza eggwanga part of the leadership of the country ne mubagaana okulaba ekiriyo abavaayo be balojja nti mulaba nno eriiso lyabuuka kana akabina tekuli linegumba baalimenya so bye tulabyeko bingi and that's against the international law. Evidence tujja tugifuna mu bifo ebyenjawulo enalufwenya the international organization is the human rights international agencies ziziwa report nti okutulugunya abantu ba bulijjo mu bitongole ebikuuma ddembe wano mu ggwanga tekibangawooko ekikolebwa n'eggwanga kyamaanyi tekibangawoko mu mawanga amalala ekitegeeza nti fe ababadde ba indolent fe abadde abagayavu nga banansi okutukola ebintu ebyo byonna nga tutunula ate ntera okugamba nti mu mateeka waliwo principles ziri 14 zituyita Latin maxims waliwo maxim egamba nti equity aids the vigilant not the indolent. Bw'oba oyagala obwenkanya ono azinze emikono bw'ati tajja kubufuna naye bw'obunoonya obufuna tugamba nti bano toyinza kubavunaana mu kooti za wano kubanga twagezaako ne Kale Kihura nga akyali mu kulembeze ne tugamba otyobonanye eddembe ly'abantu ne tumutwala mu kooti ebyaddira mwabiraba kitata ne banne yali mu kkomero oyo bazingako kooti yonna bamuntu solo ne bayingira court chambers even destroying the sanctity of court. Omulamuzi Mafwabye yali mu kyema nga wuliriza ogwa Kayihura ne ba litigators ne beekwata for their lives singa bamuntu solo bayingidde kooti so ne kiraga nti bano you can't try them abaze balinyira eddembe ly'abantu wano Uganda and it is a requirement kasola abantu kooti zano tezikyasobola refer them to the International Criminal Court. Ebyabadde Kasese tetusobola kubyogerako nnyo kiri awo naye nga it's element already gye twatadde mu kooti bagamba over 100 people killed that once in a systematic manner. Ne yabase General Museveni juzi namulaba kwali jazeera nga ali mugamba nti yajustifying ebikola ebyo. Peter Erweru eyali brigadier general ng'agenda okulumba be Kasese ne bamupromoting nga kati lieutenant general ne bamujja ne gyabadde aduumira kati ye commandant of Land Forces bamuwadde promotion bamwongedde ennyota olw'okutta abantu.
banyumirize byabadde Kasese nti inquiry bwe yeeyongera Kasese namba gye mwatuwa ye115 yandiyitamu balowooza nti abantu bawera n'olukaaga abattibwa balowooza naye nga inquiry zijja tuwa gavumenti eriko obuzibu esinza okufuna nti ebibiina mmwe ebibiina ebiri ku opposition okuli DP okuli FDC n'ebirala obuzibu tusinza okubasangamu nti buli afuna platform oba okubaako ng'ayogerako eri abantu talina kintu kyavaayo n'ayogera kirungi eri gavumenti eri mu buyinza buli avaayo agikomerera bukomerezi kugamba mu mbeera eyo mu ekifo ky'okuweereza abantu bwe mwajja okuweereza mwenga ab'ebibiina by'opposition muliwo okuba gavumenti eri mu buyinza lwaki mukozesa embeera eyo mpozi nakyo abakyogera bakifuna bubi era kyendowooza baali tebabaddeko ku nkuŋŋaana zaffe ffe mu nkuŋŋaana ezaffe ebiseera ebimu tweyogerera how to mobilize Ugandans tubakunga tutya Uganda ebisobye tubitereeza tutya Uganda ebyo ebitatuukiridde economy egudde onfuna bulungi bwe tulaba nti banansi abandi badde beeyongera okubeera obulungi alipoota zivaayo ne Mwami Museveni n'atugamba nti 68 ku bannayuganda bali out of the cash economy so bwe tukuŋŋaana bye tulina okwogerako nti wano tuvuddewo tutya omusajja abadde ku ggwanga emyaka gigenda 34 naye avuddeyo ali mutugamba nti 68% of Ugandans kye bayita ssente tebazirabanga nako biva mu Mwami Museveni kati bwe tukuŋŋaana tugende ku mbaga tuzine bwe tukuŋŋaana tulina okulaba nti agurikati yonna yagwa ate buli mwana ayingira mu ssomero ku Fidela P1 bamugamba nti eggwanga lino liyimiriddewo ku agurikati backbone naye bw'ogenda ebusoga eyavanga cotton ne coffee kati osangayo sports betting na economic activity eriyo na kuba pool table na ziboda boda economy yafiira ddala bw'ogenda ebunyoro eggwanga eryali litinta obulungi bw'ogenda ebitundu byonna babisudde bunyoro baligoba abantu ku mataka teryayogera bagaga bamala okugeddiza kati bwe tukuŋŋaana tudde mu pikiniki ng'eggwanga lifa n'olwekyo omulimu gwaffe era okuba nti fe abawabula ekigambo okitegeera bulungi kwe kuwabula ebyo ebisobye kati ayogerera gavumenti ate balina omwogezi waayo they have spokespersons kati kiba kyanjawulo fe okukuŋŋaana ate tubeere aboogezi ba gavumenti erina aboogezi baayo beesasula eri abakulemberazi media center eri abogerera ekibiira nga NRM ate eri abogerera gavumenti nga Bashabani Pantaliza n'abalala so abo bakola ogwo fenafene tukola ogwaffe okwayilayitinga ebyo ebisobye ate nengeri gye tuyinza okutambuzamu eggwanga tusobola okudda ku layini olina ebirungi byolabawo byogamba nti mazima ddala gavumenti eriwo ebikoze ya gavumenti mu kutandika yatandika bulungi ku kye tuyita security system kubanga sente z'eggwanga zonna ezandibadde zigenda ne production bo baziteeka mu kugunjula amagye n'okugula ebyokulwanyisa naye ate ekize kirwawo kubanga bagamba nti revolution bwerwawo ate mala nekola saako neddayo weewava omwami ono n'okuyimba nti bizzeemu owekitiibwa Ronald Mayinja naye nze nyinza obutagamba nti bizzeemu ngamba bugambi nti ate biyiseewo so security baalinga abatambula naye ate biyiseewo toyina ngeri gy'oyinza kuwana security ng'owe Kasese ali mu kugamba nti bamutidde abantu babasoba 10 n'ekintu n'ekyalisi Wesley Mumbere tali kukkirizibwa okulinnya Kasese nze nveeri ng'ameni security ennungi mu ggwanga ng'abakazi abaze baatibwa enansana Entebbe Wakiso n'emiriiraano nakati tetunafuna nti ono yennyini yabadde abatta ofuna bulungi tubadde tukyali abo bamaseeka abaze baatibwa mu ggwanga lyonna bwenayogererawo oli ng'oli yafiiriddwako taata we Maseeka abamu balina mu makomera basibe ku nsonga ezitategeerekeka bwengamba nti security ennungi n'olwekyo ebyo tuhighlightinga nti baali batambula bulungi naye ate olw'okulwawo omukazi eyazadde omwana ate yamaze n'ali omwana omukulu atwala ekibiina kya FDC omukulu wa engineer Amoliat tulaba nga mmwe nga abakwasaganya ekibiina tulaba mubise nnyo ate omukulu Dr. Kizza Besigye n'ayitamu nnyo tekibakosa mmwe nga aba FDC simanyi bwe mukiraba nti tumubise kubanga tulina emirimu gy'enjawulo mu kibiina nze nange manyikako ku level gye manyika nga Dr. Akabi era bwengende buyende ate mu busogeeyo ate nange mbeera manyikiddwa nnyo ate na buli muntu Katonda muwafeemu okusinziira ku kyo kyayiseemu ne Kano Besigye ngo tona tunulira nti Amuriat Kano Besigye
ayina ebyobufuzi level ye ffenna tukkiriza nti abaddewo mu ggwanga era contribution ffenna tukoze naye ate abadde presidential candidate almost emirundi ena ekitegeeza nti femu ye national and international togenda kigerageza nange atanaba kuvuganyako ku kulembeze bw'eggwanga yadde omulundi ogwo so toyinza gerageranya owekitiibwa Amuriat ne Kano Besigye kubanga ye nga tonaba nakudda mu kibiina Kano Besigye even outside is much popular than any other politician therefore ekyo okumugeraganya n'owekitiibwa Amuriat oba tukoze bulungi naye nga Amuriat akoze emirimu gye nga president w'ekibiina ate ne Kano Besigye n'akola emirimu gye nga people's president w'abantu era lwakuba nti mbeera za byabufuzi ebiri mu ggwanga abasajja okunyaga buli ekibaawo mwami Museveni ali kufuga ndekudita naye president w'eggwanga gwe wandibadde kati okubira seruti ye yandibadde retired Kano Dr. Kizza Besigye kitegeeza anti kyengamba platform ekyokuwangula kirala mpozi nga obadde nga bweru w'eggwanga naye n'abatunulizi abaali wano mu biseera by'okulonda baavaawo ne bagamba nti musajja bakumeza akalulu ofuna bulungi era nga tebanalinnya nnyonyi ne bagamba nti vulugu abadde wano e Uganda n'okulonda okubadde wano tekusembererako even an inch ku kye tuyita international standards ekitegeeza bagenda okulaba obululu bw'ewakiso butuuse saa 8:09 ogw'emisana nawane namungona kumpi ne Electoral Commission ekibuli butuuse saa 10 ez'emisana olunaku lw'okulonda era abantu tebalonda newe balonda baagaana okububala n'okubulangira mu butuufu nga bw'obugattako Kano Besigye yali afunye ebitundu nga 6 mwami Museveni nga n'asatu mu ttaano teziwera ekyo kimanyikiddwa naye akimanyi bwe twava mu kulonda ne tugamba ffe nga FDC tukuŋŋaanyizza ebivudde mu kulonda tufunye ebitundu 52 ng'ogyeko n'efoomu ze baabuza ze babba nga tugasseemu tulina ebitundu 52 buli ku 100 ku bulo obwakubibwa era ne tukomperi Kano Besigye ne yeerayiza ne tukomperinga government n'ebitongole bikikwatako bateekewo international audit mu kalulu ka 2016 nakakati tekikolebwanga era mwami Museveni yali avunaana Kano Besigye okwerayiza era yagambe mu kkooti enakawa nti kituufu neerayiza kuba nasinga n'obujulizi mbulina baawulira biri bityo ogwo omusango tebagunyega kuba amanyi bwona omuvunaana okwerayiza agenda kuleeta evidence nga bwe yasinga n'olwekyo njagala kuwa just information ey'omunda mwami Museveni ali kufuga ndekudita ali kufuga iligale therefore mu bukulembeze mulo waliwo kye tuyita president de facto and president gali ali ku mateeka ye mwami Museveni he imposed himself using the law de facto president w'eggwanga ye Kano Besigye de jure ye mwami Museveni de facto ye Kano Besigye president w'eggwanga n'olwekyo it's a fact of debate lwakuba tuli mu dictatorship bwe tutunuulira ku bibiina by'opposition tulaba nti mwe mwennyini mulimu okwekuba lwaki oba gwe nga gwe Dr. Wakabi osuubira waliwo enkola eyinza okuvayo ebibiina ebyo by'opposition ne mwegatta ne mujja n'omuntu omu rather than okweno neefunayo omwono akalulu ka 2021 kasembedde okwegatta kisoboka mugezaako kikola ne mutubuzaabuza ne mukola bwe muti okwegatta kisoboka naye ate n'obutegatta nakyo kisoboka kubanga ebibiina by'obufuzi byonna oba nemuna byabufuzi abazze okuvuganya naye aba ayagala okuvuganya ate bwe tugamba okwegatta tutera nnyo okwogera buli ku mitendera gyonna kakibeere ekifo kya paalamenti meeya LC kwa ne LC3 tugamba nti abantu babeere united naye ate spirit ya constitution oba semateeka tugamba nti ebibiina byanjawulo bya ddembe buli omu okuleeta candidate naye lwakuba nti bannayuganda bakoye na kyemalira bo bakiraba nti bwe mwegatta muyinza okukola amaanyi agawamu oli ne mumutwala ku bwa pulezidenti bwe basinga okugambirako nti singa mwegatta tukigezezaako okuva 2008 under IPC ebibiina ebyenjawulo netugamba nti katwegatte nga tetunatuuka na 2008-2009 mu kalulu ka 21 aka reform agenda abaali beetandira mwami Museveni asobole okuvaawo bayingira mwambulera newankubadde ebibiina by'obufuzi tebinaba kujja ne baagira Kano Besigye naye eri abaagaana ng'abamu bali aligned ku DP abamu ku UPC
mwe mwava Guraoli mwe mwava Francis Bwenje Guraoli we yali wa UPC ne Francis Bwenje biri mukaga ne tugamba Kano Besigye omulaba nti ayina kenkizo kuba kulembeza abali bali mu kiseera ekyo ne tugamba twegatte naye ate UPC yaleta mama Miriya Karulo Obote DP nereto wekitibwa Mugenzi Sebana Kizito ofuna bulungi na bedi bwani kanasima tukangamba nti za singa naye bana Uganda zichemba manyiko bo bamanyi okwekolera referendum yaabwe fo wagulu bwe tugana okwegatta bana Uganda bamanyi okola referendum yaabwe twagenda owunzi kakaluka 2 nga bonna bali aggregated around Kano Besigye era nawangula akalulwako ebyava mu kooti mumanyi bulungi bali balina okasazaamu abalamuzi 7 bana bagamba nti bona bagamba nti kali kacyamu tukaddemu naye wano mukubo obululu abamu ne batya ne bata ku bigere kitegeeza nako kabibwa bubibwa ekizibu tekyali kya candidate omu ne wankubadde oli yasinga nga n'abaala bazze era basalawo okozesa eryanyi Kano Besigye ne batamulangira kuba president 2011 era ntugezaako okwegatanda IPC na IDP yagaana nereeta Norbert-Mao n'abalala bano abalala kyemanyi abamu mu bibiina president w'ekibiina nga DP ayinza okugaana naye ba members abamu ne bagamba tugende ne Kano Besigye 2016 twatandise TDA omwali amama Mbabazi ambagamba mwe Mbabazi card tugamba Mbabazi yakava mu NRM n'agenda yite tugitegeera ate yazze nani tulabaze n'omu Jacqueline Mbabazi mukazi we naye kennyini tugamba olese ekiko opposition kyogattako asenga omuntu ne tumuteeka mu tooki ne tumwetegereza fenga FDC kulwabona ne tugamba era singa ge twakwasa bendera ne batubbirayo nga yakute bendera olaba kuva mu kalubiri 16 wali uliddeko ku ddoboozi ye kyali kitegeeza eggwanga twali tulitunze n'olwekyo n'okwegatta kulina okubeera principled twegattira ku ki naye twebaza Bannayuganda mu kalulu ka 2016 newenkubadde twegatta basobola okuwagira ekitiibwa Kano Kizza Besigye wa FDC Mbabazi yali gwe bali bayita super minister eyali Ssaabawandiisi w'NRM abadde mu twekyeza by'obufuzi myaka 42 kuva mu myaka gy'ensanvu eyo bamwe emitwalo 13 egy'obululu ng'atambudde eggwanga Besigye n'afuna obukadde 4 ate obwo bwe baali bamulangira bo ng'Electoral Commission naye results zetuyina nekiragibwa nti yasinga n'akalulu ka 2016 yagezaako okusinziira so kitegeeza nti Abannayuganda teyasobola kubeera president olw'embeera eziriwo yagezaako then ne tulangirira omuntu eyo ate ndowooza eyo oba ogenze ku kigundu n'endowooza ze naye nga ffe tumanyi nti Kano Besigye yawangula akalulu bakola ebyabwe njagala twogere ku mbeera eriwo eyaguddewo ensasage eyagudde ku kibiina kyammwe FDC obubbi obwakoleddwa olunaku olw'eggulo ne mututegeeza kompyuta nnya zabbiddwa mbeera kyegenda ku kitebe kyammwe buzibu kikuba temusobola tugamba nti ekibiina ekyo ekinene bwe kityo temulina CCTV mu kibiina baali bakubbyeko ewo baali banzibyeko ne Yesu yagamba nti nzijanga omubbi kitegeeza nti akaseera ke mutalowoolezaamu ate ke mutasuubiriramu mwenkolaki mwenzigira era n'abagamba nti singa omuntu yali ebigambo bya Bible singa yali amanyi omubbi wajjira yandibadde yeeteeseteese ekitegeeza nti omubbi agwikiriza n'akujjira organisation nyingi zibbiddwa ate eggwanga lyaffe baali balowooza nti mulimu embeera ey'obukakamu naye we batuusizza abantu obubbi bweyongedde tulindirira official communication tumanye n'okubba okwo kwabaddemu ebyobufuzi kuba bitandise okulowoozebwa nti abasajja entegetege zitandise okubakuba nawulidde Bahati akunga Abannayuganda minisita w'ensonga oba ali mu bya finance oba biki Bahati oba economic whatever aligamba Abannayuganda nti temussa mikono ku kiwandiiko ekyo ekitwala Museveni ne bane mu ICC baali balowooza byakusaaga bantaliza nono kiwanika bakiyita nonsensical naye kye bayita nonsensical kitandise okubakubya entegetege so teweewuunya n'okugenda okubba ebyo ebintu babadde balumbye n'ofiisi ya secretary general noza balowooza nti mwe tuli kutereka ebintu byaffe naye nga tuli so sophisticated awali ebyo bye tusaini nga teri amanyiiwo n'awali enteekateeka zaffe documentaries teri amanyiiwo naye nga byonna bakootakoota mu Galumonde bali kwagala kutudisorganizinga kubanga tulina data tukunze Bannayuganda eggwanga lyonna tuzimbye structures z'ekibiina ez'ekyama eggwanga lyonna
so kati mu kujja okubba ebyo byonna bali kwagala kulaba amaanyi gaffe tugajjawa n'ageekwese ge twagala okuba nti gavumenti tugisindiikirize ve mu buyinza. So bajja kukolesa obubbi bakole n'ebirala ng'era bwe baalumba ofiisi za Mbabazi mu musango gwa 2016 obubbi tebutandise ennaku zino. Buli lwe wabeerawo court process wabeerawo okumenya n'okubba either chambers oba office. So kati bwe twatandisa by'omusango ne tuwulira ebiri ku FDC. Naye sijja ku jeopardizing kunoonyereza kwa poliisi. Ate sinza ayogerera ekibiina kya FDC. Tujja kulindira official communication eva mu kibiina. Ate tulindire na alipoota kuba bazze n'embwa zaabwe. Nsonga kizemu kitemu na kamera. Bazze n'embwa zaabwe. Ate oba gavumenti enamba oluvannyuma lw'emyaka emingi yabadde yakayisa budget ku ssente z'omuwi w'omusolo otandika okusaawo zi kamera mu ggwanga lino. Naye nga yeekutte National Treasury. Kati fe abatalinawo ka treasury konna olina kyotunenya. Ofuna bulungi. Naye nga tulowooza nti lwakubanga kuba kati n'ebizimbe ebitwetoolodde bijjudde eso biki ebyo enajja nankumbi biraba ebiri munda batuwa alipoota eyo. Olwakadde nja kusaba owe obubaka bwo eri abantu obusemba tube nga ate tusibula. Obubaka bwange obusemba nze nkubiriza Abannayuganda nti eggwanga likutuse. Eggwanga abali kulifuga libavudde mu ngalo. Ekonome y'eggwanga yonna eyulise banansi b'eryankuta gye tuva tetulabayo bulungi ne gye tugenda teri amanyi bulungi kiddako. Kino omuyandibadde akyalira ebirowoozo bye n'okumanya kwe tumanye nti bwe tutaakomye basajja bana batufuze emyaka 34 ate nga baagala okufuga n'omusobyo. Taata aveewo ne mutabani n'abazzukulu bayingire efuke nga dynasty. Ke kaseera nga tebinaasoba tutandika okusala empenda n'amagezi okulwanira wamu okukomya enfuga embi tusobole okukomyawo eggwanga lyaffe ku layini etambula obulungi. N'ejjogo n'okunyigiriza Abannayuganda tugambe nti ekimala kimala akakikome. Petition eri mu kutambula. Bannayuganda mutuwe emikono. Tujja kuuma emikono gyammwe egyo nga gya kyama. Tutwale petition mu International Criminal Court. Abakoze ejjogo n'eryanyi n'okutulugunya Bannayuganda bateekebwe mu accountability. Kiri erigo okwerwanako ffenna Katonda yatuwa obuyinza bwe bumu bannaffe bwe tubafuula basavanti batuweereze bafuse bannakyemalira nakutumalako ddembe ly'obwebange. So mbakunga nga mbakubiriza tulwanirire eggwanga Uganda esobole okutambula obulungi. Oba enunulibwa kaakati oba enunulibwa enkya oba 2016 nga tenatuuka 2021 nga tegunatuuka nibwe guba tuguyiseemu 2021 tufune obukulembeze obunakolera abantu. Mwebale nnyo okumpuliriza akaseera newankubadde kabadde katono. Katonda kayongera okubankuumira for good and my country. Tweyanzege omukulu Dr. Wakabi okuviira ddala mu kitongole oba mu kibiina FDC ebigambo ebyo byatuwadde siyinza kuba nga nsukkawo nja kusaba Mukama abankuumire musibe bulungi nsigadde ndi Maurice Mukeze mweraba.